Ate katugendeko mu katundu kaffe akatowakana gyekiri era nga olwaleero tukuleetedde ekyennyanja ky'obadde tomanyi nga kino kikola ensimbi naddala eri abo abamanyi okusiika empuuta. Ekyennyanja kino kyakazibwako erinnya erya pakoda. Katukirabe ekyennyanja. Bw'oba ng'okulidde mu Uganda mukka nga tofunangako omukisa kugenda bweru, oyinza okulowooza nti ebyennyanja byonna obimanyi. Naye nnannyini ggulu n'ensi bwe yali atonda ensi eno, ate mulimu amawanga ge yawa eby'enjawulo. Bino ebikwatiddwa abasajja bano abavubi byennyanja by'oyinza okuba nga tobirabangako, wabula bw'obirengera ewala oyinza okulowooza nti bisolo. Ebyennyanja bino byefaananyiza empuuta era olw'obuzito bwabyo si kyangu muntu omu kubikwata yekka era engeri gye biseerera ennyo abavubi batera kubiteeka ku luti. Bino babikolako mu ngeri ya njawulo newankubadde mu kusooka babiggyako amagalagamba nga bwe kiri ku ngege endala. Bwe baba babisalaasala olabira ddala nga bino biweza mangu enva era ng'ebyennyanja ebisatu bimala omukolo nga bw'olaba abasajja bano babiteeka mu ntamu. Bwe baba bagenda okubifumba bamala kubinaaza na munnyo ekintu ekitali kya bulijjo mu byennyanja bya Uganda. Wano abamanyi okulunda ebyennyanja bwe babireeta wano biyinza okubakolera ensimbi anti engeri empuuta gye yalinnya ebbeeyi bino biyinza okubakolera. Mu mawanga agamu nga China okuzuula ekyennyanja ky'otegeera kikutwalira obudde anti Lugaba bwe yali abitonda yabikola mu ngeri ya njawulo. Pakoda si buli mazzi nti biwangaaliramu wabula bw'oba ow'okubirunda olina okuba n'abakugu ne bakulaga bye birya. Waliwo ebigejja okusinga ku bino nga mu kifo ky'okwesiba ku nnyama oba enkoko ze baseera ensangi zino weewangulira pakoda n'eriisa ekyalo. Bw'oba nno onoowoomerwa ekyennyanja kino olina okukiteekamu ebirungo ebiwera nga musajja mukulu ono bw'akola so nga bwe kituuka ku kugabula era tolina kukiteeka ku ssowaani okuggyako endagala olwo n'owoomerwa. Towakana gye kiri.